Olwaleero ngenda kuyigiriza how to be secure in a relationship. Abasajja abasinga mu relationship zamwe muli insecure. Chovola bantu abakyala babatwalako obuyinza omukazi na controlling. Kantu akatono just being insecure. Ngenda binyonyola mbiti bibiri. Insecure oba weisotia ne secure omusajja olina okubanga weisotia. Aba video eno gimaleko. Fellas, have a WhatsApp group, masterclasses, guayagalo yige seduction game. Jango join inge guvira mtu waro kumuguka. Genda ku Instagram, sindikile chigamba, want to join the group. So kela dala, omusajja ali insecure ya akole ebintu bino wamanga. Era gwe sagalo demu bikola. Ngenda kuwa solutioni, butia vota ina bikola. So kela dala, omusajja ngoina mukazi wo, oba girlfriend wo, nga postinga provocative photos, ayambala bubi. Aposting ebifaananyi bubi na buli bweru ebbeere ligize yena alaga makundi alaga nyashi yeeteze abeera kuli eri omugambako mukwano ekyo si kirungi nze naawe tomfuga nnyo nze naawe tokola bwoti bibi n'omuleka n'omu rewardinga rewardinga ya mirundi mingi kwe kumuleka ate n'osigala naye kyokka ng'akola by'otayagala you are rewarding her to stay in your life. Choka jukira basigira mbulamu buchigizo gena kudukubango mulabirira muweze mviri muweze ngwe engoye zo muwabu agula yetega awa basajja abalala kubanga bachimanyisho social media ebira ka attention nyingi kata attention yeyo yeje abayagala bamuwane bamujire jafuna basajja abalala na abayita ba bestie na abayita mikwano jo norala nakole ekirala mukwano ekyo si kirungi era no sigalawo. Mukwane ekyo si kugamba Eva n'atuuka n'akumanyira nti gw'oyogera bwogezi. N'atandika n'otambula nga takugambye. Bagambye lwaki mba nkusaba olukusanza omuntu omukulu? Lwaki? N'atambula n'agenda n'akomawo era n'omuriwaadinga. Kati atuuka n'agetinga used nti toyina ky'amaanyi ky'oyinza kukola. Wabula oli insecure. Mindi ye eba emugamba nti omusajja ono engeri gy'oyambalamu. Engeri gy'onyiriramu ennaku zino, abasajja engeri gye bakuyayaaniramu bakwetanira atya nti basobola okutwala. Kyovola bakugando postinga. Kati atuuka n'igo ye n'ekula n'ebeera waggulu nga ky'omugamba alaba nti awaakuyina. Oshegera tolina ky'oyinza kukola jasi owulira nti toyagala kumufiirwa kuba abasajja bangi. Baba bamuliko kituufu baba bamuliko. Abawala bambala we bati abasajja bangi baba babaliko. Era mindi ye mugamba ne bw'okeera enkya n'ogenda options we ziri asoofuna omusajja omulala amuwasa mindi ye bwe mugamba kyova agamba nnyo naawe tonjira bw'oti tonnemesa kubanga akimanyi singa omulemesa emikisa gy'ogenda gitwala kyokka ate aliwo tayagala vaawo kyokka ayogera n'abasajja abalala you are allowing your woman to cheat on you therefore kubaana banyonyodde ekigambo cheating kyegeera so kakati gwe omusajja ky'olina okukola omukazi bw'akola ebintu ebyo byonna gw'ogenda kukola ki olina kubeera secure. Secure ye high value man. High value man okusinziira nti yayina standard ze ne values ze kyekimufuula high value man nti ayogera omulundi ogwo oludaka avaawo bufi. How? Eyo tekiniki bagiyita gray area. Nabayigiriza how to control yourself around women abafaananako bwe batyo. Bwokizuula nti omukazi waakavuya yagala nnyo ebintu gwe controlling your reaction towards her. That's how you can control any woman. Tomukwatako, tomukuba, tomubogole, gwe control yourself. Oyogera omulundi ogwo nti saagala kulaba ng'oyambala bino ebintu sibyagala. In a calm voice, make sure nti communication yo etuuka owulirwa. Okyegeera. So omugambira we kyekintu kisagala bw'addamu okukola oba n'akola ekintu ekisingako ku ekyo naye nga kiri mu kategore y'emu nti tokyagala tambula vaawo. Yes, abakazi bategeera nnyo actions so si bigambo. Kyova bw'omugamba I love you tasaakukkiriza olina muwa kuba bamanyi nti omusajja okwagala kulabikira mu bikolwa gaba kati n'okumutegeeza nti kyogera kituufu. The power of walking away. Aga, msaji na mufiru doya bati serious. Mwati nakakoze murundi mkate ya manjira wanti goyogira murundi gumute wenyo nyola kuo. Opo mfuna. Nego bono dao, mkwano, overo ya mbalaboti, overo gira na basaji ya waka, o inaya basaji ya nzesiva agala. Na yeye yogeza nyo, rubaru fuselu imba. O ino kumupa nishinga, aze uwo,
muri de bintu tabyozeza na agenda mubadde kubulire mwasuzeeko tabuterezeza na agenda olola wakoma mugamba atojja bulojja waneno leka wachafu I need someone who njala nyo muntu ali clean ne nawe atojja soko omubani ngobuta kuma uluwako mao agenda bitereza kubaja chitegira nte onomyayi chaegira aba chitegeza bimugambi oyagala muntu muyonjo ochegira toyagala bera na muntu na mukazi mochafu chimugambi lewu kuba mugamba nti awo li mochafu chegira buli wabuleka bona buli yawo buli disorganized nota bala na bwa luli mukazi chikachi disqualifying chegira sokati ebintu bifanana ko bebicho ategerera nti ha oliyo muyaye tayagala kwa leka kuite walugezigezi leka kuite mbo yagala binji yes umanyi kyo yagala yensonga lwanchi omugamba bichi byo yagala oyo musajja ali secure kubanga ebisere bisinga bulubobera secure obooloza bagenda mukutwala ko kati afunye butya bwako controlling agenda kola ngecho bengo yayana afuna amanyi wange na mugonza taina chakola gumo ebiri bweti nze nja genda nze nja kulekawo wenda tayiningi no sense shegira atambula abera anyumya nabalenzi abamu basanga ono mukwano gwange gundi ono ba wange abo bona aba yabagamba nino omusajja nga nabo basalawo bamukwani bamukutwaleko oba mumulye kirindi olya nabo bwe bamulya shebe babakazi nga takuwulira omukazi yena nga takuwulira manya waliyo omusajja amulya chitegeze kwa na bagamba buli wafuna we musajja omulala chitegeze afunye replacement iyo chuvula nti aine ekimuwaga aine ekimuwaga kati gwe high value man olina tambula buvaawo buvi kubanga ekyo kye kikufuula ow'enjawulo ne bw'olowooza mbu ogenda kwogera bwogezi kakati kino kinabeera bwe kiti kakati kino si bwe bikola tambula vaawo bw'atuuka okukomawo mugamba nedda nze saagala muntu bw'ati beerayo kola ebibyo nze I moved on ayina kuwa nsonga shigira bw'aba akoma omugamba nainze ABCD nagamba sibyagala saagala kwennyonnyola konyo relationship oyina omulaga nti y'abantu bakulu si y'abaana bato buli kaseera kunyo kubanga mulina bingi ebyokulowoozaako life jukira no mu relationship muba mwetegekera kubeera bafumbo jukira goal eba yakuwasa si yakubeera na muntu nga eva mu discussinga ku ngoye tokola kino ekyo si kirungi no si buli kaseera byemubeeramu olina beera na muntu mukulu ategedde the purpose eyokubeera mu relationship you are dating for what shegera omuntu gwo dating nga buli kaseera postinga bifaananyi ku social media kayambadde na posting kambe no oyo akyayagala attention baawo buvi ekyo kyokka ky'osobola okukola ekyamuteeringi so fellas group weri jangu joining subira okubanga oyiga gubeera mutwalo gumu gwokka n'ensonga endala guys nina jumpers era nga nkola jumpers customized gwe kigambo kyonna ky'oba oyagalako ate era nga nange kennyini nina brands eza best media so ojja kugenda ku Instagram yange ojalaba ebifaananyi abaana bambala gyebiri so making a sure nti ojja tujoininga osobola okuyiga twegeko mu video eddako peace and love